kulwala tulanga nako zomwezi za sato omwezi okuwedde basala wonti parking kadde ya kulwala nako zomwezi abiri olwaleero kiyambeko okukendeeza akavuyo akali mu kibuga ku byentambula kyazuulwa nti parking kadde yali ewedde nga tewali nsonga lwaki aba taxi basigala nga bakolera ku nguudo KCCA ng'ekulembeddwa omulodi mea yes kwago nesengulu wa KCCA dosa kisaka bategeeza nti olwaleero bannakampala bakuddemu okukolera mu parking kadde era abantu bakedde kubalinda wadde tebalabiseeko Na kule bagende wa road mayor nena gama nti nakuzomweza abiri paka bwe ino kugulwao. ED ne engineer kankwasa yali mu lukiko. Nimatu gama nga 15 tuma lokuwaye ebintu batusabye. Iteka teke edawo ya kugulwao paka. Na ye kituma nyumba tebana kutereza bintu bitwaba weereza. Kita gatu we communication ili official. Police ebadde tevunya obutevunya mpaka enkadde. Erega de midango jonna ekiwaliza abataxi abadde baze mu kifo kino okudda ku nguudo. Kinaba taxi bakivumiridde baleketwe kwa sakintu cha toy wanifa wali tuina toy waliwo toy ni wali wansi waliwo toy vena tuzikozesa paka balekeji fula barracks batubuli ekimwe balu nakubwa tu walu nakubwa tu tuingira paka naye balemetwe kwa sa tuli kungudo tuli mukubona abo mokaza vitunayo tuziparking na police etfugide police council etfugide council tuli mukubona abo na batubuli ekimwe batu kwa sa paka oba bagenda jiteka mu bus tukoyo byo tubonya abonya obuzibwe tusanze Matplex mtu kwenye parking area Morocco. Matplex na yeye yongeza. Yava kusiringi bibiri, nenda kusiringi meka rukumi. Olunaku osobola okusasula Matplex siringi kanana. Police, eje ne kuata ntio. Police na yeye ne kubebi ayo tomva mu tomva. Kugamba fetu afuka rusuku. Kusaba ngata nezemisana Bakkansala basatu okubadde Faride Nakabugo okuvera Baga. Moses Katabo wa Kampala Central ne Moshi Dibwembo okuveka Wempe. Batuse mu kifo kino ne beewunya lwaki abakulu mu KCCA. Ate bava kuchakanyizibwa ko twakanye nakuzo mwezi ngabiri simanyo bo rwalera abiri obameka ndenze okusinzira ku kalenda yange olwalera nakuzo mwezi 20 ninakubera wano ni nde executive director na abakuru abalabo na ba minister tukwasa abantu paka batandika okukola so te tulina kirala kyonna nde balodi me yabonna tubalinda wano pulideko nti bali mu meeting ntebe omukulembeze nti oweggwanga ababulire lunaku kirwana abawo Na ye nze kyensuubira si buli kintu kyonna ekigulwawo mu ggwanga nti buli muntu alina okubaawo ekibuga abantu abo bemulaba bonna bayimiridde ebbali wa paaka yaabwe balinze bagamba nti muyingire ensonga gye tuliko yakugulirawo bantu bannakampala paaka yaabwe n'abasaabaze bamanye nti wano we tuva nga tugenda abantu bababba mu kibuga kubanga tebamanyi we basangana stage zaabwe bano banenyeza olukiiko lwa KCCA olufuzi saako oluyo lw'ekikugu Obutafayo kuyamba bantu nga babonabona songa paaka eno yagwadda. Decision ya council eri supreme yesembayo. So tewali muntu yenna ayinza kuŋŋaana kulinnya wano. Tugule paaka eno abantu bakole. Abantu babonyebonye emyaka mingi. Kubanga bonna twakkiriziganya era minati sizo nnaze tuyina ez'ekitongole ziraga nti twakkiriziganya tugenda kugulawo paaka eno olwaleero. Wabula bano poliisi obwedda ebasizza akasiiso okutuusa lw'ebeetoolodde. Erekidide kubadde kubayola. Wadde bafubye okwewozaako poliisi tebawuliriza. Wakati mukwezova bano bayingiziddwa mu kadukulu ka poliisi akatambula. Chokwa polisi omu amanyiddwa nga Kambugu asimato senagwa mkubwa wakati era atwaliddwa nga taasibe utasule o Telefanya chitakede konti, abakulu bombi, okuli Elias Lukwago, nesengulu wa KCCA, ulwalero walumaza mchibuga antebe, jivagenzo kutamulo siku lwenja ulo, kuonsonga za chibuga. Robert Mwanje, BBS Telefanya, Gambuuze. Gambuuze.